Twalan sampanya rugendo. Nanganya kalau kudai bukunja. Twalan sampanya rugendo. Nanganya kalau kudai bukunja. Nembusi yang injer unjitunda. Nanganya kalau kudai bukunja. Nenengkoko yang injer unjitunda. Nanganya kalau kudai bukunja. Sina mana sina buyambi. Nanganya kalau kudai bukunja. Ewe basi, ewe twala. Nanganya kalau kudai bukunja. Katilako sampanya rugendo. Nanganya kalau kudai bukunja. Victoria, tubadde tulina essuubi nti Victoria ye kyekifo mwe tuteekwa okubeera nti bannayuganda mwe tweyagalira. Naye okusinziira ku kutunda ebizinga okuze kujja okuddiriŋŋana n'abazze mu bizinga empisa gye bayisaamu abantu, tekituwadde bulungi mukisa era tetulina ssuubi maaso nti tujja kweyagalira ku nnyanja yaffe. Nyanje tundiddwa. Kati ng'abazungu bwe basigala okulya ku bikintu ekiri fresh ng'ekyennyanja n'erupankiibe bakati fe tusobola. Tusobola kugira empuuta kiro y'empuuta ng'eri ku 15 kati gwe ogifumbe ogirye omulundi gumu oba kya misana kyokka olaba nga kugamba obakozesezza expense y'amaanyi okusingako era oba osalawo n'ozisiba n'ogiteeka ku minzaani osobola okufunamu akasente ate gw'ofuna eno yayiseemukko yabadde ng'eyagala okwonoonekamu oba nga teyo omuzungu tajja ajirya. Nnyanja Nalubaale kibeerako nze ŋŋamba nti obulamu bwe bunaabeerawo tunaaba tukulaakulanya okusingako wano. Tujja kuba nga tukulaakulanya okusingako wano nga n'abaana baffe basomye nga bali bulungi. Nanjagala kuddayo bukunja. Wali amaanyi. Amanya mpitibwa Semaizi Saidi, amanya gange ndi musajja Muganda, ndi musajja muvubi era ndiwo wano ne famire yange n'abantu bange bonna. Kati mu budde buno mpitibwa mutuuze owa Ssanga Kiziru, ekiraga nti nagobwa ku kizinga kuli n'enzira wano. Kino ekitundu mwendi olwaleero kye bayita Kiziru ate gye nava gye bayita Ssanga. Kati okutuuka kwange mu Kiziru wano akagendo kawanvuko. Ndi mutuuze
okukizinga kye bayita sanga. Ekizinga ekyo sanga nakamala emyaka ebiri n'ekitundu nga nvuddeko okujja wano mu kiziro. Naye nga sanga nakimalako emyaka 20. Kakati ebbanga lye namala kusanga obunene bwalyo nali sisuubira nti wano wendi nsobola okutuukawo. Naye kyajja by accidentally. Kakati nekujja kubeerako omusajja omu yeyeezinga ku kizinga ekyo. Mu myaka giri egiwedde emabega, omusajja gwe bayita Mwine yajja n'afuuka yeefuula nannyini kizinga. Omwami oyo pulogulaamu ye mpanvu kubanga wano wetutudde olwaleero yayagala okutwalawo ku mpaka. Okuva wano wetuli, kuva ku mazzi, okuva ku ssanga, okutuuka e Lulagwe. Gamba kiringa nga mayiro nga 9. Kakati omwami oyo n'aba nti yeyagala okukozesa okukumpanya. Yajja ku ssanga agamba ekizinga nkyagala. Waliwo omwami omu bamuyitanga Sekwabo Kyenne. Yali RDC. Kakati bwe baakola ebicupuli byabwe n'amuwasanga na wano. Naye olw'okwerwanako okw'amaanyi kino kyabalema okutu wano waabalema okutwala. Nivaka yaodobi talina kwewuliriza bwe bageza wali ku sikulimu naye dobi yennyini dobi oyingidde. Bananyini wano ne baba nti beerwanako era okugenda okukkakkana nga omusajja bamuwangudde. Naye abaali ku kizinga eri tetwayanguwa kuzuukuka, n'asigala ng'alemeddeko ne tujja tutandika okwerwanako. Ne kiraga nti agize abivuddeko, kati ne tubeera ku kizinga kyaffe ne tukola emirimu. Naye bwe yali ng'atandiikiriza yajja mpola mpola tugenda okulaba nga okusooka yajja atusindikira abantu, najja basindika abazungu. Walimu omukyala omuzungu akati nga batubuuza tujja kusanga biki. Ebintu ebyo ne biba nti tetwategeregana nabo, netutakkiriziganya nabo ne baddayo. Waayitawo ebbanga lya myezi ndowooza nga esatu, omwami ne bayungula abasirikale aba Ultimate Security bajja bangi
bajja mu kuteebereza kwange wakati wa 50 n'enkaaga kubanga bajjira mu lyato ddene nnyo nga meeri ne lirandinga ne babuukamu ne beetoolola ekizinga kyonna aba tetwaweebwako ku notisi yonna oba tubawadde notisi muyiteko kuva mu budde bwe buti wabula immediately kwekugwa kwekutandika okukuba abantu kibooko n'abantu okusiba naye nga kati wokubamu ekifaananyi wokukugamba nti genda nga tolina gyewategese kugenda genda nga tolina kikutwala akati ne tusanga obuzibu bunene nnyo akati obuzibu obwo baatuyingiramu ku 2 ez'okumakya okuwera essaawa obudde nga buno 5 nga buli omu amaaso gamumyuse abaamaziga bagakaabye embooko etambula ekizinga kyonna omuliro gutuntumuka kati ennyumba baatuukanga butuusi nga wano ng'eyo bakoleeza n'ebigirimu akati emiranga ne gibeera kuli twali balunzi nga tulina ente nga tulina embuzi enkoko ebisolo ebyawaka nga bwe bibeera naye nga tewali budde bukwata mbuzi kugiteeka mu lyato akati twatambula ne tufuna abazirakisa bannaffe abaavanga ku bizinga ebirala ne bajja okutudduukirira baleese obwato tutandise okuyamba batuyambye tusombye obuntuntu osomba ki tolina kyosomba baddusa abantu baddusa abaana akati nga tujja wano we tuli naye ng'entambula okuva wali okutuuka wano kyatukosa nnyo kyatuyisa bubi nnyo mulimu bannaffe abajjamu ennyimbe era abamu baatufaako kusinziira mu budde obwo nga bwe bwali kwe kuva kusanga okujja wano naye nga bwe twatuuka wano embeera gye twasanga yali mbi kubanga twasookera mu olwatuuka wano nga abaana be twalina tebalina byakwebika naffe abakulu tetulina byakwebika tetulina we tusula wabula twejjanga nga tuyingira mu kibira kakati ebigere bino bye byalinnyanga n'omanya nti wano we ninyiridde wenja okugwa gwe ne mukazi wo naye ng'ennyumba ogireseewa kusanga era ng'ewedde okwokya n'ebigibaddemu kati twamala wano ebbanga lya nnaku 3 tufuna offices za gavumenti kubanga mu budde buli nga batugoba twakuba amasimu ne tukuba mu buli ofiisi yonna ewayigigi ne tukuba emikono ne tukuba buli wamu nga teriiyo results tebatuwa kantu konna buli ofiisi eringa enzigale ne tugamba abasajja bano beekobaanye kiki kye baliko ennaku ennyingi bye twalina ku mitima mu budde obwo twatandika okutambula kubanga kati olwo bamaze okugwa ntugudde ku ttale twatandika okutambulanga ne tugende ne tuyitamu paka kuva ku LC1 tugenze ku 2 tugenze ku 3 ne kugombolola bwe tutyo ebyensonga ne tuzitambuza ne tutuuka ewa MP waffe omukyala Janet Balunzi Mukwaya kati omukyalo oyo
n'atukwatira ku nsonga. Mu budde buli ndowooza n'olwaleero nga ye mukulu w'ebyamateeka yeeyama maaso gaffe n'agamba nti okusinziira ku kikoleddwa omuzungu ne mwine we katubateeke mu mateeka tulabe gye banagasimattukira. Tumwekwatako ensonga zaffe ne zitambula ne bigenda mu balooya. Kati nga tutambuza ensonga ezo naye olw'okubeera nti ssente tetulina kyatuviiramu ensonga ezo obutagendera ddala wala era netusigala nga olwaleero tutunula bwe tuti tumanye ensonga zaffe gye ziri mu kkooti era essaawa yonna batuyita naye teri results. Tetuba abasirika beti kale ndoza twava eri kusanga ne tujja wano. Nzija mu kiziro embeera ate neyongera okukaluba okusingako luli. N'abaana musanvu, nawo Diana, nawo Kisaakye, nawo Goleti, ninawo Meme, ninawo Doola, nentekako n'abazzukulu nga mama waabwe yafa. Abazzukulu abo bali basatu, waliwo Topi, waliwo Nalweiso, waliwo ne Nansamba. Naye abazzukulu abo okuva mama abo bwe yafa nabo twasanga obuzibu bw'amaanyi kubanga kano yafa n'akaleka nga kamyezi mukaaga n'embeera nako paka saawa zino naye era nga tekannaterera era nga bw'omanyi omwana omuto nensanga obuzibu kale n'emirimu gye nnali nkola nga nsobola otambulako nenoonyanoonya sikyasobola ate naddayo kati nga alina omwana omuto. Bw'osanga ng'omukyala taata waabwe yafa obuzibu bw'osanga taata bwe waba yafa tosobola kale ne woba n'omusajja nga mukwano gwo ng'asobodde okuba mukwano gwo nga leero n'enkya ne wayitawo ennaku ssatu n'akaluubirirwa omukyala yenna nze ndaba omukyala yenna waali singa abanga akola asanyusa nnyo okubanga era bw'olaba n'okolayo wadde ng'oleese ng'enkwe ezo n'otunda za ssingi 15 n'olyako 10 n'osigaza 5 osanyuka nnyo naye omukyala yenna kale obulamu bwe bwetagisa okubanga akola. Tufunangako buyambi mu bitongole byonna ate tulina n'ekizibu kati ngaffe abakyala kubanga nze taata abaana bange bwe yafa nayagala okulwanirirako ku bintu by'abaana ne bangamba nti egendako muki mu fida eyamba ne ngendako mu fida naye nze saatuukayo nakoma ku erosi wanu n'erosi tu kati we banjuliza eri mu fida nga sirina ssente nembulwa akanyambe yali anyamba yangamba nti olinawo ssente awo eri baagala ssente bawonawo ku 5,000 awo nga sinaki sirina ssente era wano mu kiziru wano batera okuba abakyala n'osanga nga bababonyaabonya n'osanga omuntu ng'abonaabona n'omugamba nti niwa kino tetugenda ku fida fida erwanirira abantu n'abagamba nti ate fida nga twamanyiiyo era tasobola kutuuka ku fida lwaki nsonga ya ssente. Obulamu bwo omwana wo abanga asoma ng'alya bulungi nga yeebaka bulungi naawe kennyini amuzaala weeyagala era ekisinga okalubiriza abazadde bonna bonna abaana babeera bali mu mbeera mbi tebasoma okulwala kati nga kuno ku kizinga okwaffe nga kwalwadde endwadde bwebezze ebanga gubadde musujja gubamalawo eba nzimadde embiro zibamalawo kiba kifuba kibaluma kale
omuzadde kati nganzo kyenandi badde ekyaninsanyusiza ennyo abaana obulamu bw'abaana okubufaako. My name is called Vanessa Nambos. I was born in 1975. My way to get money. I started selling bangi for 100 shillings. It's because I had no capital. Sina mwana, sina mboyanya. Sina tata, sina buyambi. Mze wafe, sina buyambi. Kaya sina mwana kanyogo yunandiwa kubilewa msongiro kusobusti tuina. Yane uyu yugira kati chiringa wono yugira uvogezi. Chianga wali katugu bakusanga tuwa yugira, tukende offices, tukoze vichi, tusonze, batu gamba, msobo kufila lawyers, vichi. Nenga musonda webitano webisatu rezo nga temuyina mugule roya paka itwaweza sente tugule roya mutwangwa de batuoleza nga chimu ate buli mwana okufuna fayiro ye kibabwe mwana okufuna roya ngola ate bi bigenze mugundi ate nene nyo process ya mani nyo twa wanda a twate chokolachi twate chinja nawadimu gambe kutanza kwa sababu Kato angalu ya wazungu wabagu wa mazi ni wa mudugavu na afa. Kati ya bantu waga mani kati na emu tofu Africans tuyo winyo na songa. Kati singa wazungu wabagu wa speedboats zani badao inyonyi wichi wichi nga binonya bachi wazungu. Yoga kati nga fe batu wala nga kugamba nga zizakayo wichi wa mazi kiwa kika watu ya nabachi na wazungu waga wa kati ya wadugavu. Abenyali baba bayonjo Afeni Kristo Yonga mu Kakati embeera eri kusanga twaliza amu de tusanyusa rwasonga wadoli kati wali mukwano muliranwa wafe Nyetu wabela mulirano wafu mbuchamu, evansovi. Bange lili unayo niri wedaza, turukunya abantu. Waliwo, baba denga agobanga bagenzo kuteka, na kubama sasi. Abantu naba fukutula yonga kose samundu. Hibu tupanga tutulimu danger zone, ni mundu yu kubela nge ugulirwa. Etu isabubi. Ekendeza, amanyi g'ebyokwerinda byaffe lwa nsonga. Tetukimanyi nti emmundu ekozesebwa abantu babiri. Ekozesebwa omubbi n'ekozesebwa omuyekera. Kakati bwe gavuga wadde tusobola kwebaka. Wadde gavuza emisana tuwulira bubi. Kati embeera ya mu kitundu awo tetuwa bulungi ddembe n'abantu baffe tebasobola genda ne bakolera yo nsonga ate Baine dembe okukolera mu mazzi ago naye bwagenda n'akolerayo oluusi ebyo butimba bwabwe babukwata abalala babakwata ne babarestinga bwe buzibu bwe tusanga ku munnaffe mukamuliraanwa waffe tewaliwo omuntu n'omu wano atalina bwa wano era wano waliwo n'eŋŋombo egamba bweti nti okoze nga atali muntu wasanga ekyo kitegeeza nti omuntu wesanga alina omwoyo ogw'enjawulo kati ekyo kirina enkola gye kyakola mu mitima gyabwe ekitagenda kusiimulwawo okugyako nga kinogeddwa eddagala
tulina empewo. Empewo ezo zifuwa zirimu ebika. Waliwo empewo gye bayita enkoma. Kakati mu buli mpewo mubeeramu obusungu. Kati obusungu kye tuyita ekisinsi. Obusungu bw'empewo kwe tuyita ekisinsi. Kakati singa ekisinsi kikusisinkana, kusanga nga tonnaba kugoba ate nga tekikukkirize kugoba wano, nekikusisinkana kusanga, oba ofudde. Lwaki? Ekiba kikutta kwe kubeera nti kuli tekugobwa muntu. Ogobako manya amasasi nigenda kukukwata. Kakati tugamba twafuuka bamombozi mugu mu nsi yaffe. Kubanga bw'obeera nga tosobola kugoba kusanga kutaasa bulamu bwo, walabye bw'ofa. Kakati obuzibu obwo bunene nnyo era singa bw'oba butunulwamu nga bulina entunula gye butunulwamu. Ebizinga byali tebisaana na kutunda. Kubanga ffe bye bituyonsa. Sina buyambi njagala kuddayo bukunja kyala wange namuli guli kale muwani njagala kuddayo bukunja njagala kuddayo bukunja njagala kuddayo bukunja nkoye nze buyambi njagala kuddayo bukunja nkoye nze nfunye obuyambi njagala kuddayo bukunja sina mwana sina manja njagala kuddayo bukunja sina banja sina buyambi njagala kuddayo bukunja sina mwana sina bigambo njagala kuddayo bukunja.